Motive KASAGGA. Bashir KASAGGA. Tumaliriza 40 year. Era abadde obulungi naye mumulaba. Naye omulamuzi batuwaddemu pya. Naye nga kooti fena tubaddewo, omuwaabi wa gavumenti abaddewo, omulamuzi abaddewo. Fena tubaddewo. Omuwaabi wa gavumenti n'agamba nti okunoonyereza kuwedde era baagala kutandika kuleeta bujulizi. Okulumika munnaffe ono. Ne tubasaba babeere nga batuwa olunaku olulala, ne batuwa 12 December. Omwaka guno okukomaawo. So tweteesetese buli mbeera kampe muganda wange moti KASAGGA beeko kyabagamba naye nga mwebale bulinnyo ebaliddala kubeerako nakutwala. So tweyanzizza nnyo bannaffe amannya nga kansi w'abagambye nze KASAGGA Bashir abangi mubitanga moti KASAGGA wendi ne leero baali batya baali baagala kunyima bbeeyo kansi wange ataddewo application tenyinza okutuuka. Ne tubalaze nti weetuli NNC yaffe kuli bannayuganda tewali kyebasobola tukola so tutiisatiisa tutamya ensi yaffe tuyita mu kunyigirizibwa okw'amaanyi naye tujjabeerawo mu mbeera yonna. Neebaza nnyo mwenna ababaddewo okuva ebintu bino ebyatandika abanwanira nga ndi mukomera paka we navaayo okudde buno okuba nga ndi ku kkooti waneeno nga nsobolowooza listi ngamba wabweru tukimanyi fena tuli ba victim. Nyinza okuba kkooti ayinza okuba tinaa nakunsalira enkya ne banzizaayo. Muganda waffe Kavuma obudde buno ali munda baamutwala nga amagulu bagamenye bagakubye amasasi tetumanyi embeera ki gyalimu tetumanyi wa watuufu we baamuteeka. So fena ye embeera yemu gye tutambulira mu bannayuganda tulina kuba bagumu nnyo tulina kuba bagumu nnyo okulemerako. Ekitali ekyo tutatuuka tugemu amaanyi abamu tutuuke n'okwedda obeera awo n'olowooza ne ku ky'okwedda naye nga tulina kyakukola. Onoofa abakulu olina bangi abakuliko b'olabirira oba ogenda balekera ani tulina kuba bagumunye gye nnina obbagumye just mubeere solidi bannayuganda tusigale ku nsonga gye tuliko. Tetwattanze satta muntu obudde buno kubanga mposiba sirina muntu gwe natta yabaiwera okutta abantu nga bamajambe era obudde buno bali bweru batambula ababeeyagala nefe obudde buno tetuva mu makooti tetuva mu makomera buli saawa bannaffe batambulira mu kudduka mu kwekweka babanoonya naye nga batta abantu bwe bali majambere yavaayo kyere ne yeekaza mu kamera yabadde na lufenya mukulugunya abantu obudde buno ali bweru abula be bagamba nti baamukuba twala bajuzi mawulire ng'abantu babakutte nakaseke ekapeeka ntino be baamukubaku wa majambere mbuba babatekako emundu yabula. So bannayuganda nze nabagumya bugumya fe tuli bagumu tetugenda tewali kigenda tujja kumulamwa tujjako twongera okwongeza amaanyi sigala nga tugenda maaso. Yes basi tukuba embiri ne baginakuya naye omutima gyejja sigala nga giri solidi paka ku lunaku lwaffe olw'enkomera inshaallah tweyanziza. Yes mpozi n'okwongerako kano waliwo embeera ey'obwerinde egenda mumaaso mu Kampala ate ng'ebbanga ng'etambula naye tusisinkanyeko bannaffe abakuba ba bodaboda bannange bannaffe abali mu kukwata abantu baffe ekikwekweto eky'okumba bodaboda kisusse mukwata buli kintu omuntu amaze okusasula ssente mu bbanka ate era muganya omuddiza piki mugamba aleete kaadi y'emmotoka ya pikipiki mu butuufu bannange tubeere feya. Uganda nsi etalina mirimu abantu bagezezaako okweyisa emirimu gye batandikira oba mubodeso basifugira ku looni almost 99% bafuga looni omuntu agenza ate yeewozeera looni asobole okujja booda ku poliisi gye wakutte kyokka ate amaze okusasula ssente mu bwangu kubanga looni yemubanja ate booda okiremedde ekyaleeta ebipapula eby'obwannannyini ate nammwe mukimanyi bulungi nti bodaboda zino ezisinga ziri ku looni kadi omuntu abeera yagirekayo endala ezisinga bamubavugira bantu balala olw'embeera ey'obwerinde lwakyo nange nga Shamiru Malelo mbaka omukyalo wa Kampala ngattako eddoboozi lyange okugamba nti twagala amakubo gakozesebwe bulungi naye tetwagala kukozesa disadvantage tetwagala ku disadvantage nga bantu bayiya kikumi. Ekibuzo kiri nti ababooda bangambye ti naye honarebo Shamiru abantu bano tebali mu kutunda reflector jackets zaabwe nti waliwo eyazisubuza ayagala ziggweewo mangu kubanga munnage kyekyo ekifaananyi kye mwateeka mu nsi tilwabeerawo ekikwekweto oba kya misipi gya takisi wabeerawo ayalesa ebintu ng'ayagala okubitunda katusabe kino kireme kubeera bwe kityo naye abantu baffe mubakwate n'obuntu bulamu ate mumanye nti abantu bakyaliko enkwagulo z'ebyenfuna bali mu mbeera mbi mubaleke bakole basobole okubeera nga bagirisawo famire zaabwe oli bwabanga ddala ali mu bumenyi bw'amateeka mumuteeke mu nkola y'amateeka naye ate temumutulugunya nga amaze n'okukola ki amaze n'okutuukiriza ebisaanyizo n'olwekyo abapoliisi n'abasecurity aba traffic abali ku mulimu gw'okukwata boda boarders
banange mutusasire umanye ti Uganda izi eri mu mbeera nzibu era mukatumba giroka ebyenfuna musobole okubeera nga temubakwata nga basse bantu basse baana ate nga bali mugezako kuyiya kikumi. Yes, njagala kubeebaza mpozzi bannakampala kye mwantuma era mwangamba nti abantu baffe kubi wano mu Uganda motive buli famire erina omuntu either eyattibwa oba akyababuseeko awambiddwa oba ali mu kkomera era bangamba nti onalebo sya mumalede bannakampala ekyo kimu ku bye twakutuma kubanga twakugamba tyogenda nga mu kizimbe kya paalamenti n'obuliraayo kubanga era baliwe bagamba yes kyebaagala kye kikola ki. So, basimu okuba nti tugenda mu maaso n'omulimu guno era nze mbasuubiza kimu tujja kugenda mu maaso era ne kakavuma jja mushidi tuli mu kunoonya wa wonna waali bannaffe bonna bakyali mu makomera tulina okulwa n'okulaba nga bavuddeyo bwakirabanga ekitono olwe bali kuwamba ne bakutwala oba ne bakuteeka ne bakusiba mu kkomera nga tolina buyambi w'olimanya omugaso gw'okubeera nti tuyimirirawo bannaffe nga batuuse mu mbeera ensibuwa tebannaye mwebale nnyo mwebali eddala nange kansibyo banneebasa obukulembeze bwaffe obwa National Unity Platform ng'akulembeza ddala President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu bannange webale nnyo mwebali eddala ku guidinga maama First Lady waffe Babitungo mwebale nnyo ku guidinga mu mbeera yonna na buli yenna asigadde ku mulamwa ku lwa struggle eno webale nnyo na buli akozesa omulimu gwe okulaba ng'ayamba oyo atasobola kukola kyalina nga toliza mukusasula ssente webale nnyo. Olwaleera kati essaawa eno wenjogedda bwenva ku kavuma gundi ono motive KASAGGA ngenda kati ku paalamenti tulina meeting bampise okubeera omu ku bantu abakulu ennyo abapayoniyaringa etteeka erigenda okuteekawo okuwolereza bannayuganda ku bwereere kubanga bankozesanga case study Shamim Malende owozesa emisango mingi kuwera olinga public defense office. So twagala okuleeta etteeka nga ligezaako okuyamba abantu okubawolereza ku bwereere so ŋŋenda kati mu paalamenti essaawa eno okusobola okulaba nga tuteesa ku tteeka eryo okusobola mu committee meeting okusobola okulaba nga tuteesa ku tteeka eryo nga mbawa practical experience yennyini entuufu gyenfunye okuyamba abantu baffe ab'enjawulo bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala na mwenna abatuyimiriddewo n'ababeera ku kkooti zino n'ababeera buli kyetaagisa mwebale nnyo mwebalire ddala.